Oluvanyuma lwa ttiimu y’eggwanga ey’omuzannyo gwa Ludo eya Doves okuwangula Empaka za Africa Ludo Cup of Nations ez’omwaka guno zino nga zibadde zitegekeddwa mu ggwanga erya South Africa. Ttiimu eno ekomyewo mu ggwanga era eyaniriziddwa mu mizira. Huzaifa Matovo ononga y'omu ku bazannyi abataano abaakiikirira mu mpaka zino era nga ye kapiteeni wa ttiimu eno agambe ekyabasobozesa okuwangula kubadde kukolera wamu nga ttiimu. Obuwanguzi buno butegeeza kinene nnyo eri Uganda kubanga tuzze tusomozebwa mu by'emizannyo eby'enjawulo. Obuwanguzi butulemerera oluusi kukantu akatono naye ffe twataddemu focus tetugamba kula eggwanga lyaffe. At least, we are going to buy you one at your. Uganda okutuuka ku kula lino yakunganyiza obubonero 4-4 neddirirwa South Africa n'obubonero 3-7 Ivory Coast yakutte ekifo kya 3 n'obubonero 2-7 Nigeria mu kyokuna Malawi mu kyokutaano ng'ate Mozambique yamalidde mu kifo kya 6 Hussein Kalule ngono ye president wa Uganda Ludo Federation yebaziza abazanyi olw'okulwana okuwangula ekikopo kino newankubadde nga tebafuna buyambi okuva mu gavumenti. Tusanze obuzibu bungi naye twabugumira nga ttiimu fenna ne tumanya nti ekyatuleeta wano okuwangula era kyetwasobodde okukuba. Olwekyo nze nandisabye gavumenti nti empaka zino tusubmitinga mangu budgets zaffe. Ekyandibadde kirungi gavumenti okusalawo mangu omuwendo ky'ogwa ssente gwegenda okuwa kubanga until last hour ng'okyagirinamu essuubi ate nga tegenda kuwa. Guno gwe gubadde omulundi ogusooka empaka za Africa Ludo Cup of Nations okuzannyibwa era Uganda eyingidde ebyafaayo nga eggwanga erisoose okuziwangula.